Ngendeko munda. Wani? Wa wano Berako daddy. Kale. Berako simu tovaako Okay. Sorry mami mukulisegu ya aliko. Hello. Hello. Ate omuntu nga mulala. Segu yobadde ogamba oti abambi Grace Musooke muweemu time nze Black. Ate naawe nkunoonya. Kampi era. Weremererwa. Seremererwagako. Gwomanyi gwe mukwano gwange asinga. Waleera. Ekiriwo Grace muleke. Kati oli mumubuuliriramu. Byonna ebisingaawo. Bye. Nedda togenda bw'otyo. Kati otwalutyaso ngo Bad Black. Bad Black mufumbo. Bad Black mukuuza akuula basajja. Kati koziko nga yagenze bakwatagane baberenga bakuula omulala bambere bafunayo mulala pange mulago bakuulanga wano okagyaganye. Kubanze sirina first of all ndi yala sigaba yadde mu mutwalo nga 5-2-3. Kati Grace Kani kididi. Bad Black ayinza okuyingiza Grace Kani mu mirimu gye. Nze ngamba Bad Black achaka bagenze kubanga obanga agenda mufunira visa agende ebweru nga byawa nabiko yasoka agenda afune ku basajja baabo omwana ebweru nga agala kubazungu omwami mwana bagenze bamukyusa kala bibino bi make up nayizo omuntu ali Dubai munaye namufulu omukole oyo Grace si omwana ino nobukowe omwana muto nyewe nga yakukubye nnyo ampa omwana wange nze kata kumuwa bino ebintu nga mpadde omwana Grace Kani sawa kompesa obi kuba kimanyi nze tata baby nze gamba buli kimwa kimanyi kiridi ya kimala ekyakubiza nokwita tata wa mwana tewali naawe abakyala tubaleka bulesi tasobola kubanze kankubule namusonyiye busonyi ngaka mu respect kuba mwana mwagala era ntwala okwetonda kuno tata papa misa kyonsonyiwe bino byenakoze byetwakoze byade tebisaana wuwo naye nga namuguddemu bugwi nagudde mulalu nagudde mulalu bambi nsonyiwa papa nsonyiwa nebu nsobola okufukamira naye obironda banga ngafukamira nfukamira mu kafukamira mu papa misa kyensonyiwa baba kubaggo wange n'ekifo ekyo njagala papa zo jimpembere nga azategeka ogambe kididde gawe kivulu kya sente nna mu bumaana nadde nonze kukola programu zange za kivulu anko misa ye anko misa kyagamba mwakoleddewo stanti zammwe nasanze omukati usimena kumanya omuyite na musege banayo ebigambo bya nenda sebo oli ku TV ebigambo byavuddemu bibi nnyo